Patrick Alutu miaka 3.5 ye yasse mukyala we Amina Nansimbe miaka 4 nga mulanga kumusiiga Siriimu. Nambere ya wansi kujanja babadde ba ulcers pressure sukari omugejjo amanyo agali bebuka nammwe abakyala nkusaidye eri ekisenge tebitambula bulungi kusa nammwe abasajja. Tutandikira kusaidize eyo eruwafu. Eruwafu eno amuzone eyekizungu lunaku lwakutaano we batyo amunange abafumba babiri basobodde okubeera nga bava mu bulamu bw'ensi. Zabadde ssaawa 11 ez'olweggulo oluyogano ne lusituka. Omwami Patrick Lutu yagenda mu ddwaliro okwekebeza obulwadde. Munnange mu kwekebera ne bakamutema nti ye wakayola dda oli HIV positive. Yatya ateera n'anyiiga. Ono abadde ali ku nteekateeka zigenda ku kyeyo. Abadde atambuza mpapula ze mu mpola mpola era nga ayagala agenda kuba ekyeyo nga wasindikira mukyala wa kasente basobole okubeera nga beekulaakulanya. Kale mu kukomawo yakomyewo n'obusungu nga bw'amaanyi kwe kubuuza Amina Nansimbe lwaki wansiiga akawuka, lwaki wansiiga obulwadde. Wano we batandikidde okulwanagana okakana nga mufumise ekiso era n'amusala obulago naye oluvannyuma ne yeefumita ne yeggyawo. Ambulensi yasobodde okubeera ng'etuuka mu bunnambiro nti yasobodde okubeera ng'etaasa Patrick Lutu ono yabadde akyalimu akassa. Bagenze otuuka munnange nga naye asizza ogw'enkomerero. Kale anti ono ebirooto bye bibadde byagenda kuba kyeyo ng'ayagala kwekolera ku nsimbi eyo ey'abazungu naye munnange teyasobodde. Yakizudde nti omukyala yamusiiga akawuka era n'amanya nti future ye n'ekirooto kye kiziikiddwa. Ko ye kanfe naawe tojja yinayina nga nze watta ebirooto byange. Byebyo nze siga wa Molishiti.